Mwana muwala Dainah Nabatanzi yeeyongedde okubeera ng'alaga ensi engeri gy'alina emikwano emingi era ng'akolagana nagyo bulungi. Bw'atyo olunaku lw'eggulo ate era bwe yabadde ng'ali ku show ye nga ali ku show emanyiddwa nga Kyamuka, mukwano gwe oba muganda we gwakola naye emirimu mu Aromatic Entertainment, Florence Nampijja bw'atyo bwe yamuleetedde cake ekoleddwa mu watermelon ng'ejjayo ku bulungi erinnya eryakozesa mu ntunnunsi erya melon. Yasanyuse nnyo bambi era nga bw'omulengera mu bifaananyi n'agamba nti bannayire Florence Nampijja oyagala kunkola ki? Oyagala kumpa heart attack? Kwegamba ng'atumira cake nga tabitegeera yali tasuubira nti mu kaseera wayinza okubaayo cake eya green ejjayo ekifaananyi kye ekirungi ekyerinnya lye lyakozesa erya melon nga bw'ogirengera ewandiikiddwako nti the gracefully melon. Kwegamba bw'ati ate oluvannyuma lw'okubeera ng'afuna cake eyo ne babitusi babaddeyo mu studio babadde nga bakola live show yaabwe nga bali wamu ne Dainah Nabatanzi ne bamusanyukirako wamu. Basanyukidde wamu ne Dainah Nabatanzi mu kaseera ako ne beekubya ebifaananyi bingi nnyo kwegamba ne keeki yennyini baagisaze ng'ali wamu Dainah Nabatanzi, Florence Nampijja ne Bitusi ate mpozi nga kwagatta ne manager w'aba Bitusi ate era oluvannyuma ne beekubya ebifaananyi ebifaananako ebityo kwegamba ebiraga nti bali mu celebration ey'omukolo gwennyini. Mu kifaananyi kino wammanga obalengera bulungi nga bali mu kuyambako Dainah Nabatanzi okubeera nga basala keeki era nga abaana aba Bitusi mikwano gya Dainah Nabatanzi no ebyaddala. Bw'ati ate era ne Nantongo ate yayutumidde mwana naye n'asitukiramu n'akolera Dainah Nabatanzi keeki efaananako bw'etyo gy'atumye nti gy'ataddeko ekigambo kigamba nti happy birthday Dainah Nabatanzi from Carol Nantongo. Nga yonna mukiraba awo bambi nti keeki yalabise bulungi ddala yagikoze mu kakala akalungi akasikiriza ayinza okubeera nkanyuma ku maaso g'abakyala nga bw'okalengera ng'era ataddeko n'akasawo wali ku mabbali kwegamba yamuwadde ebintu ebiwerako naye ku mukolo ku lunaku lwe olwa birthday. So bannange ekyo kikulaga bulazi nti mwana muwala Dainah Nabatanzi nti muwala wanjawulo mu ngeri gy'akolaganamu n'abantu. Kino tekisangika, si buli muntu nti asobola okukifuna kubanga abantu abamu beeyisiza ddala bubi nnyo eri abantu. Ate ekirala ky'olina okubeera ng'omanya nti ebintu bino bikolebwa muntu nga yali abikoledde ku balala. Happy birthday Dainah. A happy birthday to you. Yeah, yeah. A happy birthday to you. Mukama kuyambye n'olutuukako sawa ya kujaguza gwe n'emikwano gyo kukiri kitalo n'olunaku lwo sawa ya kujaguza gwe ne famire yo. A happy birthday to you. Yeah, yeah. A happy birthday to you.